worked it out in his own way and sent his son from up above to save us while we're gone astray. It's amazing to think how God worked it out in his own way and sent his son from up above to save us while we're gone astray. It's amazing to think how God worked it out in his own way and sent his son from up above to save us while we're gone astray. It's amazing to think how God worked it out in his own way and sent his son from up above to save us while we're gone astray. It's amazing to think how God worked it out in his own way and sent his son from up above to save us while we're gone astray. Abaana ba buddo SS abasomera e buddo n'abasomerayo n'abali mu holiday muli mutya abaana bwe bayimbye ennyimba lwayo baako ali emabega wakyo omumanyi bamuyita Po Saaka ye yatuyiiza oluyimba lwa Bukedde, ennyimba za Bukedde bbiri, Bukedde ati 20 ne Bukedde ati 25 ye yaziri mitambo era mukyala we bamuyita Helena Nanjegu bonna balimu olulayini lw'oluyimbi okumanyi abayimba bwe batyo bazungu baddako ne basula gita n'asooka n'agwa wansi n'aleekaanira awo n'amala eddakiika nga bbiri namuziki n'agulira bwati omulere kati simanyi oba abaana buddala babadde bakuba ogwo omulere edda twali tukuyita ku mayiminga ndowooza tulina n'omumayimizi omukulu bamuyita Mayanja ow'Ennanga Mayanja ow'Ennanga nange nno yakikwatayo lwakyo mwasire mutya tujja kwatamani Faridi mpaji olunaku lwa Juma zuke musobole okubeera nga muyiya embeera y'obudde yo yalabise nga omusana gwaka naye tujja kibabulirako edda muli mutya kakati ekisinga obukulu bwana Faridi dola nti linnya lye lijja nnyo ekisinga obukulu kyonna abantu baffe kyetubakubiriza manyi desemeno babagwa waliwo abantu abalina ebibiina byabwe omanyi sako zaabwe binigiina mwe bagabanira kakati mu kugabana okwo mulimu ababawola kakati mu kwewola baba bagenda kugabana mu Desemba bafune ssente kituufu bangi omwaka guno bayinza okuba tebagenda kukwasaamu lwaki ababanja nga bali kumpi covid anti walina okusuula Faridi asuula 10,000 Kawula asuula 10,000 kakati nze ngabane emirimu gyagootana asinga box babumenya mu covid yawo kigasa kubeera n'akabox wansi wa kitanda buli mwawo yewola nga alina okusuula dize eyamuwola wewali obuzibu kakati bamanerenda bawamba mu mpolampola muno gavumenti bamanerenda bawamba ebintu by'abantu ku sipiidi etagambika nesiraje bamanerenda baoperatinga mu butuufu si mu butuufu naye embeera y'ensi fe abantu abeewola ekuleetera omugendako nga toyagadde sibutaagala kiva ku misoso nti siraje bw'onaaba oyagala okwewola ssente mu banka tugeze eziwola ezitegeerekeka emisoso mingi leeta ebbaluwa ya LC leeta abakusemba ate olina ogende wa chairman nakkonerako nalaga nti byosinzeeyo bibyo omusajja alina okukakasa nti mukyala wange mukkiriza asingeeyo ebintu ogenda okulaba nga bingi nnyo naye manerenda agamba nti nze njagala ate zirwawo balina okujja ne baverifyinga musomesa n'akulambula ono wa banka n'amala nazayo fayiro n'agipresentinga mu meeting ne bakusayininga ate nga kuliko ne commission gye bakujjako ya monitoring fee naye manerenda talina monitoring fee yavuga nti siraje wandiika wano nti nkuguzizza poloti yange ku miliyoni 2 bwe ngenda zikuddiza ssente ezo mwezi gumu bwe zigaana sibanja nga ye atereka ndagaano ye endagaano ate yeyo gikoze bulungi ye agamba nguzizza kati golina kukuuma buntu bulamuze ssente endagaano efe ate bangamba mbu babeera eri nga n'okusaba basaba senga zimulema kakati bannange embeera bwetu bweri mu Desemba waggire ojja kulaba era sitole yaffe eri maaso nga manerenda bo batansidde okutwala ate ne bomutwala n'omuzunga n'omutuusa eri mu kkooti adda kubanga gwe endagaano egamba onguzizza ne pulezidenti yabiyimiriza ebyo ne bw'oyimiriza kati Faridi newe mbanyimiriza olina ekizibu ky'amaanyi wetaaga ssente weyaga kugenda matango weyaga kusimba gundi sizoni ye naga kusimba ssente weyaga $5,000,000 kakati nzizino nzirina
omukuwadde Sente weeziri. musanvu musanvu kati kyosinzeo ga kigambo nkikunguzizza olese emmotoka yo gaga nti onguzizza oli mbwetaavu. kati kakati lwaki ngamba nguza nti ate oba ogenda kuza lwaki otyo ogamba nti onguzizza bw'oba ongeri gyonozi kakati ng'owandiika Nyendowooza Siraje n'ekyaleeta kakati gyogenda okundoopa nti namuwola bwozinga endagaano egamba oli yanguzizza apulizentingayo endagaano nti endagaano yiino nga namulamuzaga nti bwabikola tolaba Akati naye kaka- ndowooza ekikulu ekireeta ebyo na Siraje amazima kulabika nti nno gawedde mu bantu kuba bwe mba nkwesiga Siraje mu Qur'ani omwo mulimu aya yesinga n'okubeera empanvu yakuwola kuwolaŋŋana mpanvu nnyo Katonda yagirwako ng'atema Ate bwewamugenda kwewola muwandiike muwandiike omujulizi abeerewo naye bwe mba nga mwesigaŋŋanye Siraje n'empagi muludde nga mukolagana tekyetagisa kuwandiika Ate mugambe nti Allah ye mujulizi waffe ebyo bwoweeyo byebyeddini ebirungi naye mu nsi bweri ebyo babivaamu abantu bava nedda Siraje kimbadde nkulaga nti obwesigwa oba obuntubulamu bwagwa mu bantu nti ekyo bw'okikola ku muntu n'akulyaza amanyo ga nti nkimaze kati oluddako singira ekintu bagikubye ne bagitwala awowodde naye ngaoli agitwama naye nagigula kakati soka okuba essimu mangu nnyo otubuulire mwaka guggwako gwe bamanerenda tusobola obbeewala manerenda yeewalika mu yeewalika mu mbeera eno kuba essimu otubuuliremu maama nnyaba tusobole okubeera nga tutambula kuba kakati ne krisimansi etuusa abantu tebalina kakati tukole tutya manere alo kuba essimu bweoyusa ogibasomera Faridi Mpagi essimu eri 0 nya emunya 33 78 71 kuba otubuulire manerenda yeewalika osobola okubeerawo nga teweewoze halo yogerako nnyo va ku tv ogiviire halo lwamanya gaffe gwani ofusinziddewa oliddawa mutungo bbiina ahamanerenda yeewalika kiseera kino okwewola osobola okwewala okwewola Madina webase wajida tuwa omulala halo damusomesimu muyite ku 0 nya emunya 37 78 71 wajidi etuwa mukubi tuulire hello esebo Salongo Setunga Sebo. Salongo. Banji Sebo ndi mugombolola y'ekyapisi mu disitulikiti y'Emikono. Okwewala kwewalika mu mbeera eno eriwo. Tekukyasobola kwewalika era kyova olaba. Bamanerenda kye batukola ennaku zino kubanga obwavu bulinga bupange bwana wali. Bapanga bupange kakati agenda n'akugamba ajja nkuwe ssente bweziti ogenda kuzizza mu bbanga bweriti kasita ozifuna ng'essimu ajjako ekityo ng'atwala ekyo tekisobola kwewalika ssebo bo balopeka halo asembayo halo muganda wange wanje ogwani oliddawa nisanga nze musumba Sekabira ku Semutolodi manerenda beewalika ate beewalika mukwano lwakuba babateekamu akakwakulizo azze okwewola naye ajja agaludde agamba nti kaŋŋende mwewoleko sijja musasula kubanga mu kooti kitera bagamba nti ate obba ttaka lya gundi manerenda bambi nabo oluusi babonaabonera awo kubanga amateeka gabagamba titokkirizibwa kuwola kati agenda ozikuwola ate naye nga yeeraliikirira kati munange Falido eyo kyagambye ekyeddiini kyekisinga obukulu senga kyetulemerako netubeera n'emitima egy'ennyama netutabeera na mitima gya byuma egibba bannaffe kyandibadde kitambula bulungi mbaagaliza Krismasi ennungi nammwe munnange mugirye nga mugirira mu ssanyu nga wekolona ono tumusindiikiriza amabeere nammwe Musumba Sekabira essanga tweyanziza Siraje Musumba alina ensonga gyayingizaawo omanyi Siraje kyolina mutima Katonda kyakuwa nti Musumba agambye nti omuntu agenda ne intention egamba nti manerenda ono nange kamulageko bana batagize okitegera kubanga mu kooti tera bajja mugamba nti totwala ttaka lya muntu nono agenda ne intention yakubba manerenda tagenda na yakusasula kyolina Katonda takuwa
otakuwa busobozi busasula eniya yali nfu nolwekyo bannaffe eyo gye tutandikidde zukka nyonga kutegeeza nti campaign zikyagenda mu maaso okulonda kwengedde ennaku wabula tubalambale bula weeks 3 nakulabidde Sirajja olunaku lweggulo campaign nze bulijjo simanyi nti ne Babbi naye yayingira ebyobufuzi Babbi yayimiridde katuuti n'agamba nti abange mu Uganda enshaka mumpa obwa first lady bwe munampa obwa first lady bino ebya western byonna ngenda bikwasaganya bali ab'e Kampala nabo basigazwe wabusaaganya nti kyekyo naye nga tugamba oba obyetabyemu munnange kuuma emirembe genderera obutalumya munno genderera obutanyigiriza munno nyendereza ogenderera obutabeerako gw'obonyaabonya kubanga ffena tweteeka okuba abalamu tusobole okulonda tusobole okutuuka mu mbeera ennungi nolwekyo bw'oba okikoze ekyo n'okuuma emirembe twakataka okulondaga kwa mirembe bannaffe ffe ababukedde tv tugamba okulonda kubeere kwa mirembe nga tukwakazinywamu n'aba Netherlands multiparty democracy bannaffe abo nolwekyo ekyo n'okikwasizaganya tujja tutambudde bulungi emirembe gibeerewo tokuba tonyiiga tokola kimanya bwabiyingiddemu lwa mirembe ebula weeks 3 n'ekitundu bwe kiri Sirajja ennaku z'omwezi genda kubeera tugamba ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwa January nga ate gwe wali osikanga naye amataayi ng'omukutta amalaka ng'ate muli ku kyalo kyekimu nga biwedde ebintu biri nomo ng'embeerezeemu okola nga awangudde alinda kulayira talayira gwakutaano nga awangudde alinda kulayira gwakutaano tuvimbe mu Uganda empya nga tewala tukuba ku mukono kubanga oluvannyuma lw'okulonda ensi ekyuka iba mpya biba ebintu bipya nolwekyo twakatukolako mu mbeera y'obudde olunaku lwajjo enkuba yakanzeemu ngenge eyagala okutonya mu bitundu ebimu naddala mu Kampala nawala omusana lingi Sirajja ekiro sana kikukola abantu mazzi tegabuzze mu bantu abamu va kugyogedde ku mazzi Sirajja ekyannuma dda ewaffe e Kawempe nze kinneewuunyisa ebizibu bumeme bye yayinanga nga tukula UEB kati ate biri ku national water kubanga amazzi e Kawempe bagabawa ku makya essaawa 2 wemba temusenye mazzi gammwe muwedde kitegeeza gajja kukomawo ku makya essaawa 2 mu Kawempe mwonna nekinneewuunyisa amazzi galayisi kati ate amasannyalaze tulyoke ab'amazzi tukaaba aba national water waliwo ekizibwa bagamba okuleeta national water nayo ng'esasula nga bw'osasula yako waliwo emidumuduza gye badde mutuwa amazzi gatuleme kusasula naye tosobola kuŋŋamba nti amazzi gaffe tuyingira Lake Victoria mu Uganda nga covid taliiwo ali batugamba kunywa amazzi ate ge batugamba okunywa nago tetugayina nolwekyo bwetyo katugende mu mbeera y'obudde naye osobola okubeera ng'ogitegeera otya nno munnaffe eno y'embeera y'obudde okuva mu Yonima nze Annette Nakimbugwe obudde bubadde bwa mukalwe nga mwetobeseemu n'ekifu mu bitundu by'eggwanga ebisinga era ekifaananyi ky'ebyembeera y'obudde ku ssemazinga Africa olwaleero kiraga nga empewo zikomoota okuva mu bukiikakkono obwa ssemazinga nga zisindika omukubo gw'enkuba okweyongera mu bukiikaddyo obwa ssemazinga era n'olw'embeera y'obudde eno tulaba ng'olwaleero obudde bubadde bwa musana nga gwememula ku makya nga mwetobeseemu n'ekifu so nga ate we butuukidde mu biseera eby'olweggulo nga omusana gwaka nga bwe gukubakuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga mu biseera ebyenkya ku makya tusuubira enkuba okutonnya ku nnyanja Nalubaale n'ebitundu ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale nga mwotwalidde ekibuga kyattu Kampala so nga ate ebitundu ebyo ebiri mu bukiikaddyo bwa ggwanga lyaffe omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubakubamu ebitundu by'eggwanga ebisigadde byo omusana gusuubirwa okwememula so nga ate mu biseera eby'olweggulo musuubirwa okubeeramukko n'ekiddedde ebitundu by'eggwanga ate ebisigadde mu bukiikaddyo wasuubirwayo olunywankoko n'olw'embeera y'obudde eno tusuubira ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 31 mu bukiikakkono n'okutuukira ddala eyo e Karamojja so nga ate ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale omuli ekibuga kyattu Kampala temperature esuubirwa okutuuka ku centigrades 28 okutuukira ddala yo e Kabale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 24 okweyongerayo mu bibuga ebimu eby'emitala w'amayanja omuli London ne Paris obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde ne temperature okutuuka ku centigrades 12 eyo mu London ate yo mu Dubai ne New York omusana gusuubirwa okwememula ne temperature okutuukira ddala ku centigrades 28 mu Dubai yo e Nairobi ate obudde busuubirwa okubeera obw'omusana ogwakanga bwe gukubakubamu ne temperature okutuukira ddala ku centigrades 3 weebale kubeera naffe akaseera kano tulindira nte enkya akadde ke kamunze Annette Nakimbugwe weeraba.
nolwekyo tugamba zuka lunaku lwa juma lunaku lwa kutaano banafe abanagendako mu kusaala jjukira nti covid gyali genda n'omusaala gwe ate ffe atuyisizza bubi ennaku zino mu mizikiti olunaku lweggulo nalabiyeko ku sitole wano mu gataliiko mu ttuntu mufuti wa uganda Shaban Ramadhani Mubajje yagambye nti omuzikiti gwonna ogutagoberedde mateeka ga covid guggalwe. Anti kati ekizibu ekijjira be bajjamaani bagenda kufuna wuzu kati akadomola tegedde jukira sabuni kaliwa akadomola akati akadomola kavaako kutama wano akati awo kirungi omubafunisa taapu ate siraje abasiraamu bano bakigenderere mu busiraamu bagamba si kirungi kufunisa mazzi mu kadomola n'ogalekamu ne munno n'agatandikirako era bagamba nti amazzi g'osanga mu kadomola ku muzikiti gayiwe guteekamu agakuwano mu kufuna tomanya connection na contact zibaddewo wawe wali obuzibu n'ekyo bantu bafe abanaasala ejjuma genda n'omusaala gwo twateekako mask ate genda newuzuyo kyekisinga obulungi masikireko ng'osaala olunama wansi awo tomanyi kiriwo newuzu taapu ziri z'okwatako kakati pulezidenti Yoweri Museveni akomekkereza okunoonya akalulu mu bitundu by'e Rwenzori asinzidde eno n'alambika lwaki gavumenti egenda kuzimba enguudo mu ggwanga erya DR Congo ng'abangi badde bakivumirira. Akwatidde ekibiina kya NRM bendera Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni asibye mu disitulikiti y'Entoroko ne Bundi Bujo ng'anoonya akalulu akamuza mu ntebe asanze enkuyanja y'abantu bamulindiridde ku makubo okumwaniriza. Districts zino okuli ey'Entoroko ne Bundi Bujo ziriraanye eggwanga lya DRC era abeeno bagamba nti basalawo kuwagira NRM olw'ensonga nti yalinnya ku nfeete abayekera aba ADF abaalinga babatta nga basinziira mu bibira by'e Congo. But currently, as we talk now, for the last 10 years, we have not had any attack from ADF. And of course, we have seen there is more money which is coming for cocoa to the 1 inch. And I think the kilo right now, because we are stable, there is stability in it. Abakulembeze beno nga bakulembeddwa mu minisita omubeezi ow'obutebenkevu Christopher Kibazanga bagamba nti okusoomoozebwa kwe balina kwa mataba agava ku booga kw'ennyanja mu Tanzige nga kati baagala ne disitulikiti ey'e Bundi Bujo eyawulwemu disitulikiti 2 empeereza ennungi yeeyongera okubatuukako. Ndera district is justifiable on 3 reasons. 1, the area is too big. We have floods. Lake Albert is flooding. It's pouring water all over the lakes. One sub-county is 100% submerged. Pulezidenti mu kwogerako gye bali akolokosa abantu abasimbira ekkuli okuzimba enguudo e Congo nti bano boogeza butamanya kubanga Uganda yeetaaga akatale k'e Congo ne Africa okutwaliza awamu ng'ensalo obusalo teyinza kulemesa kuzimba nguudo zitwala byamaguzi byabwe. Kyamala kyabanagamba kunagize tukole enguudo za Congo awo tubakikwata kulungi betu nimanya ngo Congo kwe kuba kulungi n'ekyo tuba kulungi omu ideology yitu eya pan-Africanism okurora Africa yona East Africa Congo abo bantu baitu ezo nsala bajungu nubaziteereho ogambera ba parliament abarahano bakabano banjuma mu parliament nyoba ikala banjuma nyoba Parliament banjuma. Olw'ebirungi Museveni byabakoledde naddala okuleeta obutebenkevu abasabye obutawuliriza bannabyabufuzi abaleekaanira mu Kampala wabula basigale ku nnono ya NRM. Mbwena abo abakulya ebyezire tebakumanya ebikuruga nibavuga hanguuto tebakumanya enguuto ezarugire amashanyarazi nibaliraho enjayi Museveni era asuubiza okubayambako okuzimba amakanisa olutindo olw'Entoroko wamu n'okubazimbira ekkolero eryongera omutindo ku byamaguzi byabwe. And Bundi Bujo, about those little plagues, a kanisa, those are small things. Tora twakozera oluguudo luno okuruga Fort Portal okukikani tolalemu okusakala ekanisa. Robin Anatale yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Buli wagenda bamuwe engabo n'egundi. Bamuwe engabo ne fumu.
tekubayina bingi bo tebamanyi nti no kati tebikyalwana byali ku mirembe gya Muteesa bo wali babikuwe anti bo mukalicha baganta mwana tukusindise gendo otalo olukoleki badenga nti bamusimbe AK47 ajambali yokana gombo boji muwera aga nojire ne mujetandije mumwade abatunulira ati avawero inzo kuva nga oli mukwate tugende mpozi ya federa siraji Engineer Patrick Oboy Amuriati akwatidde ekibiina kya FDC Bendera olunaku lw'eggulo yasibye Munnakawa ne Kawempe nga awenja akalulu. Bifo bimu poliisi yakubye mu bantu tear gas okusobola okubagumbulula. Katugende tulaba omugomyo gwe yabaddeko. Akwatidde ekibiina kya FDC Bendera Engineer Patrick Oboy Amuriati okunoonya akalulu akutandikidde mu bitundu by'entinda ng'eno. Agenza awuubira ku bawagizi be wakati mu kuyisa ebivvulu. Oluvannyuma Powa ayolekedde Naggulu ng'eno yeegatiddwako Namungi w'omuntu nga kw'otadde bannabyabufuzi ab'enjawulo. Abadde yakatandika poliisi n'emusalako nga bwe mulagira amakubo ag'okuyitamu awatali kumukkiriza kugenda ng'ayisa ebivvulu. Kino Powa kiganye eky'okuyita mu makubo poliisi gyebadde emutegekedde era ekiddiridde kubadde kumukuba mu tear gas n'amazzi aga langi wakati mu kusooka okuwanyisiganya ebigambo wakati wa poliisi n'abawagizi ba Powa. Wano emmotoka ye ekonye akafunvu omupiira ne gutuula. Luvannyuma Powa ayolekedde Nakawa gye batalaaze mu bitundu ebiwerako omuli Kitintale, Mutungo, Biina, Butabika, Luzira n'ebirala nga yonna bakira poliisi wajja ekigere weekizza. Emyaka 35 batusumbua uno Powa ne FDC baze tujja kuwangula. Oluvannyuma Powa ne banne boolekedde mu bitundu bya Kawempe ng'eno batandikidde Kisaasi ne baviiramu ku Mbuzi ku Lwegayaza ne boolekera Empererwe. Kyokka eno nayo poliisi emukugira okweyongerayo. So where are we moving? Want us to go to the central business. Wabula embeera etabuse bw'atuuse bwayise ku bitaala poliisi weemulagidde akwate eridda kussa Apollo kyokka ne yeerema ng'ekizzeeko kubadde kuwandagaza tear gas wakati mu kwogerera poliisi ebisongovu. Wano waliwo omusirikale wa poliisi awonedde watono okukubwa banne abakuuma Powa bw'abadde agezaako okubasikaasikanya asobole okutuuka ku Powa. Ernest Chaze yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Embeera ogirabye Siraaji bwe yatambudde katusaasire abaakubiddwa tear gas olunaku lw'eggulo nti Mukama Katonda bw'ati bwe yabageredde naye ndowooza poliisi eno ekyuseemu Siraaji kubanga kati tear gas oyinza n'omukuba saalumanya ne naalumanya n'ebyobufuzi tabyagala kati yakubuuza mukuba entya aggyewo Amuriati amutwale ebibeera esigala ennomo aggikawo kati poliisi esobola kugyawo omuntu awalira aliko bakanyama naye muzibu akati nabo bonno nabo basase no poliisi akati bane guno mulimu nange gunyinze
kamanda amugamba wewe amusajja akuyiseeka atya baleeta asingawo oba balemereddwa njira bakyusa netiyagasa akosa nnyo kituufu naye tewali kyakukola kama katonda atusaasire kale ate ye Robert Kyagulanyi Ssentamu ali ku kaadi ya NUP asiibye Kanungu Lukungiri Mitoma ng'anoonya akalulu asuubizza abaayo bwe bamulonda agenda kubafunira akatale k'amajaani ne taaba ebitaliyo kati Robert Kyagulanyi Ssentamu okunoonya akalulu ku bwa pulezidenti lwalira kutandikidde mu City Kandonga lwamu ne mukyala we Babi Tungo. Itunga asira abakyala okulonda Kyagulanyi ku bwa pulezidenti asobole okufunira abami baabwe emirimu naddala bagenda okunyunyumiza mwanga geweerusaako n'okubatera amalwaliro basobola okuzaalira. Ye Kyagulanyi asiimye abantu b'e Kanungu okumaliriza musanyu wadde nga abamu poliisi ebaganye okutuuka wali olukuŋŋaana. Mugambe buli muntu yenna wano muri Lukunjiri. We must stand together. One mask. Enegenda kubeera mission. Buli kyaliwo, buli gwamanyi making sure alonda. Kyagulanyi asaba ab'e Kanungu singa bamulonda kuba pulezidenti yagenda kubafunira akatale mwe bagenda okutundira ntaba waabwe n'amajaani. Ngenda kugaruka Kanungu okwigulawo oluguuto na factory oluvudde nayolekedde ebizire Lukungiri kyokka abadde atuuka mu kibuga asanze poliisi egadde kuba eringira. Don't argue so much with the officers. Don't argue so much with the soldiers and the police officers. Let us agree. Although they've taken us from all this other side, let us show a good image. Kyagulanyi yeegayirira abasirikale bamukkiriza ayitewo nga butereera abawagizi bebeezebye ne poliisi okutuusa lwe batendebwa ne basalankiriza okutuuka wali olukuŋŋaana. Itunga akuttidde bbawo akadingidi ng'asaba ab'e Lukungiri okumulonda akole ku nsonga z'abakyala. Kyagulanyi yatuuse Mitoma abadde wagenda okwira olukuŋŋaana lwe asanze poliisi egadde ekisawe nemutegeeza ng'obudde bwa kampeyini buweddeko. Kyagulanyi takkirizibwa kwogera n'abalonzi nga mukyala Itungo alina abakulu ekibiina byebogedde ate obwedda kwogera batambula. Abantu ba Mitoma nemuza kutusaasira omwami Kyagulanyi namubaleetera ku obwire bwawayo. David Tamale yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. ebyo ebintu ebitambudde nyongero bategeeza nti kukuuma mirembe sobola okubeera nga tutambula bulungi bannaffe aba Netherlands Multiparty Democracy bategeeza nga tuli Lwabukedde TV tukuume emirembe twewale okubagana twewale okutuusa obulabe tubeere mu bintu eby'emirembe tujja kubeera nga akalulu tukayitamu nakuzibula ntono nnyo mwezi nga gumu bibeere byonna nga biggwa bulungi tusigaze ate kulayiza bantu naye nga tugenze mawulire gaffe agafa ebweru w'eggwanga osobole nago gategeera wali mu ggwanga erya Nigeria jjukira nti waliyo aba Boko Haram abaawamba gye bivuddeko abaana ab'essomero mu kitundu kye Katsina n'ebirala kakati abaana abo abamu babatadde oluvannyuma lw'abantu okwekalakaasa abaana abo abamu bateereddwa era gavumenti etegeeza nti abaana abamu babatadde era amasomero agasinga gadde gasazeewo n'abaana baddeeka babeere ddala eka tebadda essomero bagaggadde nga batya nti okuwamba abantu kuba bawamba abaana 3 ne babatwala ne bababuzaawo gavumenti erudde ng'eyigga abasajja nadde basaba ssente basobole okubeera nga abaana babawaayo simanyi babawadde ssente naye nga abantu beekalakaasiza olunaku lwajjo nga bagaa kibi nnyo kibiina ekyagenze mu maaso naye bataddeyo ku baana abamu bannaddiini beekalakaasiza bonna ne babeera nga bakwasaganyizamu nti embeera si nnungi eyo gye batandise okukola abantu abo abawamba abantu ne bataddeko ku baana abamu era kikoze bulungi embeera etereddemu
nga tugenzeko mu ggwanga ate erya America mu ggwanga erya America omuyaga ogw'amaanyi gugenda mu maaso n'okuyita tejjukira n'embeera y'obudde ya muzira emmotoka bagatumiza ga tractor ne galole agakolokota